Politics is a perception. Politics is a perception. The way people perceive. Mwatandika n'embaga emu ne mujiwolereza. N'embagamba. You can't be doing weddings as lavish. Mumukopa Museveni, mune Museveni yawasa. Museveni yawasa embaga meka. As lavish is omany. Mwene muluza tubawala na naize mbabuli deti mwekola kwa disservice. Because insinuation ya dieti nditowase public yetu believing emu nditulibaba vubukaba tuna yetulibaba vunanyizwa. It is very true. But lavish wedding zi. Chiche chwa gano kula customary. Nogenda walie wali gestuwa ni bakuwe mpita. Must you make a wedding in a bleeding country? Mumazemu abana ama nyinyi. Nze mudeyo mulo mvuma na yenze nchimanyi impact every day. Waluwa mwana guwa mwa manyi musitwa wakati wa dictator maka wawo. Nze dictator maka ya tuka kuna tagala kunse mbele yanga wa people power nyo. Na yela wa posti zibata andi sokola. Iculi nga wongu gamba zero mati. Yungenda wa wangule again. I'm going to win. Awa wapenge wunana wa gamba todeyo na agana. Bah! Mbia na agwa yomu lukongo. Nenge wale talumbu ye. Bah! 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 Now down. Taulo down. Kabaleta kaye kolera nka kumi MP baba baka baba ba, left right ha aliwo na jugumira embaga mwete mulaba tebayita bafutu soja olowoza kinyumiro gamba yekolera mwogezi munange nto dugala mubutufu sichagala kubanga yata dugala tuba twejiriga ne mujeriguru okubanga effort zateekamu tebamusima bo bali mu bintu bilala omutima gwe gwamujja ku bidongo alowoza ali naba struggle bali bali mu kintu kilala. Stop making lavish weddings. Zimumala mwa abana amani. Sikai soja ba musibie. Abavubuka abatobo naba agale nviri ze bakuza. Yo polisi ngezi sala. Kati musajja watu yafuse gulini dadina. Ubeda wanansanana yena yemese gulini. Kumange nviri ze bazitute. Kumikolo tibabaita. Beyita boka. Obala vila muzitenti. Embaga ezabu likasera. Yali omukulembeze yafuka Peggy Boy. Buli wamu. Kwe kubakuwa buselefi mubagala kujako Museveni mumazemu haba vubuka amanyi haba ino mutimo kuyimirianga balo oza mwogere bitufu ne mulo oza nti mugenda kole embageze bei haba vubuka wasigalenga batu nula amukwengi tusite wini muli imba mwe temuyi inza kutuga amba nti obadene girlfriend miaka avili uomu wasizo muwasiza mstrago bulijo walio lindachi oyo nyeko deli kiba amulonda ambulera tewali muntu amumanyi machi ndiye nabagamba mu Kongo bana banya abanyamanda bagende Kongo ne bajja ne bayigana oluzungu oluganda ne bulaya je bali era abana abave Kongo bangu iro funi papula kubanga baba bakulide Uganda ne batuke bweru nga yaraga mu Kongo ate Kongo buli search manye lyo lutalo nga baba wa passport za UN nga ziliko all countries except Kongo nga je Uganda nga ajoka baba tubanyeko deli kiwe bajja teri muntu amumanyi mu machi ndiye gwo mumanyi. We are to settle wasera wasabe wabati wasila balekana. Tukobaga nyarwanda. Tukobaga nyarwanda. Chukatele njini balbe. Necha ambalo bali mchafaba vandi mwe. Mumaze mwa wabubuka amani. Wabula tebalibera bila bantu mwe. Mwe naba kurimu dala kurimu. Muko zebintu ebila gaba vubuka nti mwali mbali mbenjala ya jeva lume yesente. Mwasala dadiru za mwe. Nogenda ni bakusiveru zile echitali emezi mukaga. Ngato ina wadaka kubamanda azinubia niri. Nojano okole mbaga ya bilioni. Abantu mubayita basiru mufumbira asiba wano ku magic parking bloka wa mayumba na butaka tayina office yakoze embaga ya lukaga mumuwala gwe yaina mu 2000 amazina ye miyaka aga anyenya alinga debeja chupa za emputa za bia nego yakoze mu embaga ya lukaga mumazemu abavubuka amanyi okubali mbalimbanga munsi ya Museveni nti ebleeding naye nga amasuti gamwe gatukula mapya gabei embaga zigwa nga polisi teziyingiridde wadde wabula omwagala okufuna yakasala ne mufuna polisi ne mujikubira temutuganya muba mutukawo bwe polisi egobye wa opposition nga polisi te stopping embaga zino zibako kungana okuzina stroke dance zotalabangako balodi meya bamama simanyi bachala ne bepyuda bananga ate mwe yerusiza mwaka guno bakazi bamwe be yerusiza bonna abali abadduka buberu. Na ya abana abaluwana kustruggle, watu nulila yeko lila nena kwe kuruma. No tunulia chino chimutwe simanyi PTA. No tunulila abana abakero kuogerila struggle. Ni invitation ni embaga teba muwa. Bananga abasajja jabo ba mutima mubimu begendeleze. You cannot do people like that. Ntiense bleedinga.
Nori nyonyi, noda, not wala kamile yo, noda, no gende weru, noda, no teka yo kubichi obu yumba kwa dola chukumi ya tano. Katibani haba buyingira mu. Omuntu wali musituwa kutasovola sula mukayumba dola chukumi mwa tano. Mulimu kwa mbala bukofila, babi akela kulanga business. Business ene kola munsichi. Olunaku lumu mwali mugende magere mbu mugenda kwekalakasa ko Bobi Wine mujukire bulungi wali olunaku Bobi Wine bamukwatirikana ayita abantu baje magere naye olunaku obodda mu ka clip kakulaganga mama Solomon agenda Kampala kola na babuza yali agenda kola Kongo ababayita mu demonstration nga yoli mukazi wa agenda kola ebusabala njagala nsibe mukusibe cent wendi wano wewaba ofu tu soja sobolo pangisa kayumba kebu sabara kadola chikumi mwa atano tenti vazi jameli kawona wachu ukanzaa itayo kumazi mbela kulia tonga nambula utubalabula atituliba mutima mubi Embaga buli sawa mustruggle eze bayi eze resplendency munse bleeding you cannot convince me niwemba mzungu abazungu siba siru wakola assessment musimanyi tuwase kitweta agis esente zivawa mu January atine muli okamuntu kabira esmu sente zivawa no yes Embaga si kibi niko lu kiterito too many lwaki olove sadeni ngabana babandi mumazo batekawo mukimanyi bulungi government engeri genonyereza muleta abana ne mumba fronting ne bakwata sky soldier ne bakwata gundi ne mwete wali aba kwata ko which kind of memorandum of understanding jemina ne government banange tujukire besigeti yabera ko bwati besije nakati akulaga face yenga daladala ya struggle naye banange banobo bakyusa bulamu banange bakyusa bulamu ge mazima the jewelers the Nyanzis, the Mikiwainizi, the Nubianlis, the Mufumbiros, the Nyekoderikis, Katigwolichi, avuma polisi, novuma presidenti, novuma kuba kumacha noyambale ebijozi gwolichi, bali de Mufumbiros, de Joweros, de Rubongeyazi, de Bobi Wainizi, bali basiwofu bonna banyirira muswaga atemwe banyirira bali badugavu bonna beyerusa kendo balabe yekolera sikulabangako ku mukolo sikulabangako chovola bangamba toyina ngoye naye ngamba indaire kitabasajja bakuweyo ku sente ze suti naye mbutufu ngoye wawo nnyo omubiri nange mwena ale musina chefu nyine waliyo ba individual friends abajanga bankwatako bagamba ichuyo oli waffe mwana okwogera kuno kuluma okwogerera obwerere naye abasajja abo bayuza bamanyi ku postinga ku Facebook wabwe ngumusajja ne mwiwawo omubiri sinanyi happy birthday change kuitereje na happy birthday anyina ne nimubeera omwana ne bakulobesa